amayebazi bwe bantu bakatonda balungi mbabuuzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu n'okusaba Mukama waffe Yesu Kristu asobole okunteekako ekisa nawali awuliriza okusobola okugabanako ekigambo kye era ebeere emmere ey'omwoyo ogugwo n'ogwange okusobola okukula omuntu waffe ow'omunda okusobola okubeera nga enkolagana yaffe nga kinnoomu ne Katonda yeeyongera tusobole okwongera okutambulira mu butuukirivu n'okwenenya nga wetwetegekera okukomawo kwa Mukama waffe Yesu Kristu eyagenda okukomawo ku kaseera ke tutamanyi naye nga ajja ggwa bugwi naye kijja tuyamba okweteekateeka etuba nga tufuna emmere ey'omu mwoyo nesobola otuyambako okukula obulungi omuntu waffe ow'omunda ow'omwoyo era obubaka bwaleero osuubira buyinza okubaako gwe buyamba eyo naddala abo ba intercessor oba abo kugamba abasabi abagenda ewala mu kusaba nasabira amawanga obuweereza obugudde amakanisa amaka ag'enjawulo okusabira zi families ez'enjawulo obubaka buno obusobola okubaako kye bukuyamba tujjukire mu bayibuli Mukama waffe Yesu Kristu ddala mu kitabo eky'okubikkulirwa bamweta omwana gw'endiga ate ekitabo ky'okubikkulirwa bwe kiba nga kinaatera okuggwako eno ate Mukama waffe ne bamweta empologoma eya Yuda ako kabonero nti naffe abakristaayo okubeera n'amaanyi ag'empologoma mu mwoyo twetaaga tusooke tubeere n'ekikula eky'omwana gw'endiga nga intercessor mu kusomoozebwa kwetusanga nga tusaba era nga tugoba dimoni mu linnya lya Yesu Kristu tulina okuteekako efeesi ey'empologoma era nga ekyokulabirako nga kyetula mu bayibuli Dawudi bwe yalinga alunda endiga teyalina kutya ebyo byonna bye yasinkananga ebyagala okulya endiga ze yali alunda yabirumbanga mu linnya lya Yesu Kristu era n'abirwanyisa kubanga yalina era kyoyinza okuyita efeesi ey'empologoma kuba feesi y'empologoma kabonero ka bwakabaka ate kabonero akalaga obutatya era tujjukire Mukama tujjukire era mu bayibuli tulaba nti Dawudi bwe yali agenda okulwanyisa Goliath bangi baali batidde naye ye n'agenda olw'obujulizi bwe yalina ng'ajjukira Katonda entalo zazzaamulwanira era naffe awo wetujja obutatya ne tuteekako feesi ey'empologoma nga tulina obujulizi ng'ogamba Yesu Kristu eyanyamba okulwanyisa dimoni eri ne dimoni eri eyanyamba n'okulwana olutalo luli eyanyamba okusabira omuntu oli obwo obujulizi wetubeera nabwo nga tugenda mu maaso okweŋŋanga n'okusabira ebyo ebintu eby'enjawulo ebitulumba y'ensonga lwaki Mukama waffe bamweta empologoma eya Yuda kubanga naye mu nsi ey'omwoyo mulwanyi yagobanga dimoni ez'enjawulo empologoma kabonero ka bwakabaka era kabonero ka kirimaanyi omuntu atatya era oluusi Mukama waffe mu kubikkulirwa waliwo etulabe bamuyita ego ekinyonyi kye kya ego ng'ekyo kitulaga Mukama waffe era naffe atwagaliza okubeera ne feesi ng'eya ego ng'ako kabonero akalaga okulengera ewala okulengera ewala keye feesi eya ego nakyo tulina okubeera nakyo mu mwoyo okusobola okulengera ewala n'okutegeera ebintu eby'omwoyo nga intercessor tulina okubeera ne feesi eyo ddala mu ntalo zaffe ez'omwoyo tetulina kubeera na kutya tetulina kubeera batiitiizi tujjukire Dawudi bwe yalwana ne Goliath ng'amaze omukuba Goliath bwe yagwa wansi Dawudi yajja n'amusalako omutwe ako kabonero akalaga obutatya eyebeera bato kati naffe mu mwoyo tetulina kubeera na kutya ate tetulina kusaasira dimoni kubanga oli mulabe anoonya myoyo gitwala mu bwakabaka bwa kizikiza ate ffe eno tuli balwanyi ba Mukama waffe Yesu Kristu kulwana kulaba nti tuyambako emyoyo gyonna oyo aba awulirizza tulabe nti tuyambagana okubeera nti emyoyo tugitwala mu bwakabaka obwa Katonda y'ensonga lwaki tulina okuba nga tubuulira enjiri
n'obugumu n'obutatya weewaawo nga abawakanya babaawo okusomozebwa kubaawo naffe tulina okubuulira buli kimu olw'ensonga ddala oyo awakana ate ajja kuba mujulizi ku lunaku olumu kubanga mu Romans chapter 8 verse 5 okutuuka ku verse 6 tulaba bulungi nti buli omu ajja kuyimirira mu maaso ga Katonda buli omu agenda kuyimirira mu maaso ga Katonda Romans 14 verse 10 okutuuka ku 12 buli omu agenda kuyimirira mu maaso ga Katonda buli omu kati oyo awakana gwe kola omulimu gwo omubuulire ekikulu aba awulidde kati ku lunaku olwo wali yimirira mu maaso ga Katonda mu butuufu bye wamugamba bajja bimujjukiza tajja kugamba mu teyawulira okwo kutya tetulina kubeera nakwo kuba ffe tuliwo okugaba emmere ey'omwoyo eyeyogerako mu 1 Corinthians chapter 10 verse 3 nga tuli emmere y'omubiri n'omwoyo gulina okulya omwoyo nagwo gulina okulya kyekigambo kya Katonda kyetuwa abantu kakitegeeza ekigambo kya Katonda kyetuwa abantu kirina okubanga ddala mmere egenda okuyamba omuntu okukula nga si kintu ekigambo ekigenda okukyamuukiriza omuntu mu bwongo nedda wabula nga mmere ya mwoyo egenda omuyamba okwekuba ku mutima atandika okugondera eddoboozi lya Mukama waffe Yesu Kristo ekigambo ekigenda omuleetera okugenda ku maviivi yeenenye agaye Mukama tambulidde mu makubo agatali matuufu naye ensawo mpaka kisanzire ku kkubo lyo ettuufu kati yeye emmere y'omwoyo yetulina okubeera nga tubuulira tulina okutwala obuyinza Mukama waffe Yesu Kristo bwe yatuwa obuyinza tujjukire bwe yali amaze okuzuukira yagamba nti aweereddwa obuyinza bwonna ku ggulu ku nsi ne mu ggulu era naffe obuyinza yabutuwa tujjukire Mukama waffe Yesu Kristo bwe yali n'abayigirizwa bwe yali abayigiriza engeri gye bayinza okugoba ddimoni naye nga Mwoyo Mutukuvu yali tannajja naye nga bakozesa obuyinza bwe yabawa kati ffenna Yesu Kristo yatuwa obuyinza tulina okusobola okukozesa obuyinza kwegamba ne tusannyalaza emirimu gy'abalabe bonna mu bitundu gye tubeera mu nsi ze tubeera mu makanisa gye tusabira tusobola okukozesa obuyinza mu linnya lya Yesu Kristo ne tusannyalaza emirimu gy'omulabe gyonna mu bitundu bye tubeeramu ebigambo ebyo oyinza okuwulira nga ayogera obwogezi naye mu nsi ey'omwoyo bw'oba obyogedde mu linnya lya Yesu Kristo bituukirira oba mulogo yenna ali ku kitundu ekyo emirimu gyonna gy'agenda okukola gisannyalala era ne gitakola ekyo kiyambako oba olina omuntu gw'owonyezza oba omulogo yabadde ayina eddagala gy'agenda odduweereza omuntu oyo oba abantu abo oba obawonyezza essaalayo eba ebawonyezza naye tujjukire ekiseera kiweddeyo Mukama waffe agenda kudda obubonero bweraga bulungi ekiseera kiweddeyo ekiseera kiweddeyo Mukama waffe agenda kudda obubonero obuwerera ddala nga 5:4 obwogerwako mu kitabo ekyawandiikirwa naye olaba nti obubonero 5:3 bwonna bwabeerawo dda twabulaba kakitegeeza ekiseera kiweddeyo ekiseera kiweddeyo oyo ayina amatu awulire Mukama waffe agenda kudda Mukama waffe agenda kudda tulina okubeera nga twongera okubeera nga tugondera eddoboozi lya Mukama waffe eryeri mu mitima eryeddoboozi libeera mu mutima ne likulaga ku atali nekkubo tokola kino katukola kino eryeddoboozi lirya Mukama waffe gy'oyongera odigondera mu mutima gwo gye lyeyongera ogenda nga lyeyoleka gy'oli kubanga mu mutima gwo omutima gwo lwe lulinga oluggi olukuyingiza mu ggulu omutima gwo lyeddoboozi Mukama waffe Yesu Kristo okukonkona kwakonkona ku luggi lumuggulira mumitima gyaffe ekigambo kya Katonda ky'owulira kwe kukonkona kuba omuntu wajja ku mulyango gwo n'akonkona aba akola eddoboozi gwali munda owulire nti ku mulyango waliwo omuntu ojja oggulewo kati okuwulira ekigambo kya Katonda Mukama waffe Yesu Kristo olwo aba akonkona ku mutima gwo n'ogwange tukkirize ajje mu mitima gyaffe akole enjawulo tukkirize ajje mu mitima gyaffe akole enjawulo kati gye tukoma omusembeza kweko ekkubo erigenda tutwala mu ggulu n'okwongera omutegeera likubo kuba ajja mu mitima gyaffe n'afuulawo kwegamba ennyumba ye mitima gyaffe kati wetuba tetumuwadde mitima gyaffe aba tagenda kubeera mu ffe
tuba abajja kubeera mu bwongo katate Mukama waffe tabeera mu ndowooza zaffe abeera mu mutima wabula omulabe sitaani yatula mu bwongo watu yatula mu bwongo kuba ye sitaani wajja mu mitima akola bw'ati akuleetera okulowooza nti ogenda kukosa amagezi go okutegeera Katonda so nga Katonda okumutegeera kiba kisaakye si kutegeera kwaffe ng'abantu kati sitaani wajja mu bwongo kuba obwongo ye getuwe lwe ruggi olwa sitaani okuyingira mu muntu alyoka awambe omwoyo ye ayita mu bwongo n'akuleetera okuba nga buli kintu ky'owulira oyagala osooke okirizoninge so nga okurizoninga ye opposite ya faith ffe mu Yesu Kristo tulina kukkiriza si kugattagatta bintu n'ogaba kati kandabe wengatta kino wengatta kino nengatta nekiri aa kitali kirayika Katonda wo kiba tekibawo ekito ife mu Kristo tukkiriza tubeera na kukkiriza netukkiriza ekyo kyetutalabyeko olwo tugenda okulabako nga twasooka kukkiriza naye omuntu eyekkirizamu mu bwongo bwe n'amagezi ge ye buli kimu ajja kulowooza nti asobola okukozesa amagezi ge kati ate ekyo sitaani kyayagala ekyo sitaani kyayagala omuntu akozesa amagezi ge agambe nedda kino tekiyinza kuba bwekiti kino tekiyinza kuba bwekiti kuba sitaani atula mu ndowooza z'abantu yensonga lwaki tetulina kukaayana ku nsonga yonna ya Katonda oluwa atandika okukaayana ggwe sirika otambule oveewo kuba otandika okukaayana naye olwo sitaani abaleeta akakodyo aba asala amagezi akukeme mutandika okukaayana mutandika okuyomba mwoyo mutukuva aveewo agende kati oluwa atandika okukaayana ggwe olina kuvaawo kuba oyo akaayana aba akozesa amagezi ge abijja mu bwongo ate ggwe ayogera ekigambo kya Katonda obijja mu mutima kuba omutima gwo ye nnyumba ya Mukama waffe Yesu Kristo mw'atudde kyekyo ekyogerako mu Matayo chapter 6 ne verse 21 era nekyogerako ne mu Romans chapter 8 verse 5 ne 6 Mukama waffe atuula mu mutima ly'ekkubo kyova olaba kakubeere kusaba essaala erina kuva mu mutima essaala nga togijje mu mutima wabula ng'ogijje kugamba osaba busabi olw'okuba n'abalala basaba naye nga teva munda mu mutima gwo essaala Katonda tajuulira n'okubeera omuntu ow'omwoyo obeera buli ky'okola kiva mu mutima gwo kakubeere kusiiba kulina kuva mu mutima gwo okwenenya okutambulira mu butuukirivu kirina kubeera mu mutima kakubeere kukkiriza okukkiriza kubeera mu mutima gwa muntu mu mutima gwa muntu okukkiriza gye kuva mu mutima ekigambo kya Katonda kyetubuulira kikyusa mitima kijanjaba mitima okukkiriza kujja nakuwulira kigambo kya Katonda ekyo ekikutte ku mutima gwo okukkiriza gye kuva so ng'omulabe ye abeera mu bwongo ky'ova olaba omulabe wamanya nti oyina ekintu oba ekitamiiza ky'okozesa katugeze ng'omwenge y'omulabe ajja kukema onywe kati gy'okoma okunywa omwenge mu ndowooza yo ojja kuwulira nga ggwe omugezi ennyo kati gy'okoma okunywa n'onywa n'onywa mwoyo mutukuvu ye ng'avaamu kati omulabe nga gy'ateeka ebintu mu bwongo ebyenjawulo ebyenjawulo nga yeeyambisizza omwenge guli n'abaako ebintu by'ateeka mu bwongo naye nga si mu mutima kati omwenge we gukugwako ewenkeera kati ate omutima ne gukujjukiza kuba ye Katonda ali mu mutima ne gukujjukiza lwaki wakoze kino so nga essaawa ziri wabadde owuliriza kintu kya bwongo kati ekyo kijja tuyamba nnyo tutegeere nti Mukama atula mu mitima gyaffe atula mu mitima gyaffe tujjukire buli omu agenda kuyimira mu maaso ga Katonda ate tulina okutegeera ebintu eby'omwoyo nga bwe bibeera obulamu obw'omwoyo okugeza ki ekibeerawo singa omuntu omukristaayo ow'omu mwoyo asinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima omuntu asinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima obaako ekitangaala omukristaayo kiki ekibeerawo omukristaayo bw'atyo singa agenda mu kifo obanga oba mu ndongo oba katugambe disco nga mukristaayo n'agendayo ki ekibaawo ate nga badde asinza Katonda mu mwoyo kakati ekibeerawo kibeera bwe kiti sitaani asooka n'aleeta ekyokulwanyisa ekisooka kyekirowoozo omuntu ono ogenda eri mu ndongo ayinza okuleeta ekirowoozo oba si kirowoozo sitaani aweereza emikwano nga gyogera ku ebyo era gyagala genda ku ebyo kati omukristaayo watakigoba mangu omulinnya lya Yesu ekirowoozo nga kize oba neyeyawula ku bantu abo essaawa eyo n'akola ekintu ekirala ekirowoozo ekyo sitaani ng'agenda akikuza sitaani takulemerako omala kutwala kirowoozo kye n'okifumiitirizaako n'okirowoozaako n'alyoka aleeta amaanyi gonna gonna g'ayina alabe nti yakutwala mu kikolwa ekyo kati
ekiroze ekyomuntu wagano kigoba mu linnya lya Yesu. Nakkiriza n'agenda, omutima gusigala gumulumiriza ng'agenda ekintu kyokola kikyamu, omutima gusigala mugumulumiriza naye ng'ate obwongo buba bugamba olina emikwano gyo, mugenda wamu, genda ojja kubeera obeezaawo, tojja oba kunywa mwenge, naye ng'omutima guba gukulumiriza gwe awo obeera mu bato, naye abakwetoolodde baba tebakimanyi, naye nga Mwoyo Mutukuvu aba akujjukiza kintu ky'ogenda okukola kikyamu maaso ga Katonda. Kati bw'oyingira bw'oti mu ndongo, omuntu abalina enkolagana ne sitaani bo bakulengera balaba ekitangaala ekikuliko, abalala tebakiraba era nawe oba tobiriiko nessaawa eyo ye alaba ekitangaala ekikuliko. Kati ekitangaala ekyo kigenda kikendera kuba wali zibeera oba ogenze mu kifo kya sitaani waalina amakanda, waasibye amakanda endongo. Kati bo bakulengera ng'ekitangaala kigenda kikendeera, kigenda kikendeera kuba ekizikiza kye kingi wali. Kati ettaala yo egenda ekendeera, egenda ekendera, balinda paka ettaala ekitangaala ekike kuba wonna omwoyo aba akulumiriza, fuluma genda kola bw'oti ddayo. Naye olw'okuba oyagala ojje mu bantu b'olimu, ojje mu bantu b'olimu, ojje mu bintu, otambule wamu n'ebintu by'ensi gwe ng'osigalawo, Mwoyo Mutukuvu olugiranga kuba ye Mwoyo Mutukuvu tabeera wantu wali bintu bitali bituufu nga tazze akujjukiza asooka n'avaawo. Noba nga tokyalina kikujjukiza nti ekifo ky'olimu kikyamu, n'obyerabira n'obivaako omulundi gumu, kati awo sitaani n'ajja. Ate omuntu agenze ng'obadde osinza Katonda mu mwoyo, sitaani waakuyingiramu. Bw'obanga katugeze mu bwongo obwo, owulira oyagala oba kufuna muntu nga munene oba muwanvu, oli ne bw'ajja nga mutono, olw'okuba olwedde sitaani kati ayi dimoni zizze mu bwongo, olina waba mutono ojja kulaba nga munene nga sayizi gy'oyagala. Oli wajjanga mutono ng'oyagala munene era ojja kulaba munene. Essaawa egwe ky'oba okola oba tokitegeera guge mazima, era ojja kulaba by'anaayogera ng'era by'obadde oyagala ayogere. Kati olwo spiritually olwo sitaani ye aba akuli mu control. Kati mu ssaawa eyo ng'atandika okutta ebintu kuba kati oba omuwadde license ayingire mu ggwe. Kati essaawa yatandika okutta pulaani zo zonna z'obadde otegeka biki, kuba yajja munda mu ggwe n'atandika okukebera biki by'opulaani nga ntegeka ki, nagenda ng'abitta byonna kuba oba obadde omuwadde olukusa by'opulaani nga byonna ewaka, ebya future by'opulaani z'ewiiki oba omwaka ogwo byonna n'agezaako okutta, kuba yajja kutta, okubba n'okuzikiriza. Essaawa eyo ng'omuwadde akakisa atandika okutta buli kimu, okutta ebintu bingi, ogenda okutuuka enkeera okwejjukiza ng'ebintu ebifudde tobimanyi, wamala kuyitawo kabanga by'obadde opulaani nga byonna bitandika okufa, by'obadde opulaani nga bigaana, bano bakkubira ebintu byonna by'osuubira ebirungi babisazizaamu naye nga tojjukira byafa ddi. So nga gy'okoma okwekumira mu Mukama otandika okulaba amakubo gaggulawo, kino kigenda bulungi kuba obukuumi oba obusembeza. Kati ebyo byonna tusobola obitegeera ng'oli spiritual, ng'otandise okulaba ebintu bya spiritual engeri gye bitambulamu, kuba tuli bantu ba mwoyo, kyo tukijjukire, tuli bantu ba mwoyo, tetuli bantu ba nsi eno, tetuli bantu ba nsi eno, tetulina kubeera na kutya, tulina okuba nga tuli beetegefu okuyimirira wekka. Singa abantu b'osaba nabo bennyini bagamba nti bakutwala mu kkubo ekyamu, onaakola otya? Onaabeerawo gye mu bantu abo, osigale nabo oba onaasigala ne Yesu Kristo? Singa omuntu gw'obeera naye yagamba nti atowuliriza ekigambo kya Katonda, kola bw'oti kola bw'oti, onaakola otya? Onaasobola okutwala Katonda oba onaagenda n'omuntu oyo beyagambye musobole okukola ebintu ebiri ku mulembe? Naye muve ku kigambo kya Katonda, tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Ekiseera kiweddeyo, weewaawo kati mu kiseera kino buli omu ayinza okwogera by'ayogera oba by'ayagala, naye buli muntu agenda kuyimirira mu maaso ga Katonda. Bayibuli ekyetugamba Romans 14:10 okutuuka ku 12, buli muntu ajja kuyimirira mu maaso ga Katonda, buli muntu ye yekka yeewozeeko. Nga bobadde obeera nabo essaawa eyo tebaliiwo, bobadde onyumiza abadde batuwaga nga tebaliiwo, nga byewakola bye bikweyimirira. Naye buli muntu omulamu ayina akakisa okwenenya. Mukama atuleseewo tubeere balamu twenenye. Ate Yesu bw'omunoonya omuzuula, naye olina okuba ng'omunoonya. Tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Ekiseera kiweddeyo. Mukama abakuume.